agulawo ate bw'onoonyereza bwe bulungi. Kati ze ebyange nja kuyita mu mangu. Omulimu gwange leero gwakwaniriza bagenyi nakubanjulira abagenda okuweereza leero. Okusookera ddala njagala kwaniriza abagenyi baffe basatu. Mukyala Penny Keza oba aliwa simanyi nyabo senso okulaba. Bano ababiri abaddako bavudde mu Kayanja family. Omukyala Aneta Kayanja. Aneta, you're most welcome. It's good to see you again. Era ze n'ekyapa kya mwami Kayanja. Baby Lily Kayanja. Naye tusanyuse nnyo okumulaba. Nze kama kwogera bampita Oscar Kitasoboka. Era nga nnyina abantu bange bataano bempita ayita nabo. Ababamanyi mubategedde. Akati ku mukono gwa kkonyo asemberayo eddala eri ye mwami Livingstone Kaggwa. Abamu ku ffe tumumanyi nga LK. Mwami LK ajja okutukolera ku by'ebirabo leero. Amuddiridde ye mukyala Florence Kawuma. Era nga yakulira ttiimu y'abasabi mu kkanisa yaffe wano. Era ajja kukwata ekiti ekyo atusabire leero. Kansooke mbuuke waawo nzire ku mwana muto waffe ono ekitwawula erangi. Abakitegedde mukitegedde. Naye ng'amannya ge ye Quinton Kitasoboka. Era ye mwana wange asookera ddala. Kanzirewo wali agenda okutuliisa ekigambo leero ye mwami Kawanguzi. Era wano si mugenyi, oza muntu waffe nga bwe. Tusaba Mukama amuwe omukisa amwiseemu ekigambo kye leero. Kati ndowooza ekiddako oluyimba lwaffe nga theme yaffe webadde ebyamaka. Oluyimba 184 okwagala bwe kuba. Mbadde ngezaako okubinoonya mu Luganda, mu Luzungu, mu Luganda ne mu Luzungu. Kyenavudde nsalawo nteeketeeke mu Luzungu kyokka njogere mu Luganda. Era Samuel kyenvudde ngiteeka ku PowerPoint nga manyi nti tulinamu n'Abangereza bangi nnyo abandyagadde okubakyusiza. Naye saagala babe nga batawaana bajja kwesomeranga. Enkya olwaleero tekyali nkya akawungezi olw'eggulo n'olwaleero. Era bwe mbadde nga tutambula okuyingira wano ne kinzijira era nenga nti tetugwa kuyiga, tuba tuyiga buli lunaku. Eri gyembeera bammanyi, gyembeera kyentegeeza gyensinziza bammanyi nga bwe mbuguutanya abantu. Era waliwo omukadde omu gwali mwezi gwe n'ayimira ku kituuti ne mubeeriisa obwenti ng'ali ku kituuti ayogera kino ayogera kiri ayogera ki, essaawa zikola ki zigenda. Ne mubeeriisa obwenti n'ansoomooza n'agamba nti bannaye temufaayo ku ssaawa. Agamba nze naye agamba baki ab'ekkanisa bannaye temufaayo ku ssaawa eyo gye mulaba temugitunulako. Omwoyo yakulembera tugende ng'omwoyo bwakoze eki bwalagira. Nenga nti bannange omwoyo ne bwaba mwoyo is a God of order. Amen. Yagamba nti kikolebwe ne kikolebwa mu kiseera kyakyo. Naye gwe bw'oŋŋamba nti kakati tugende ng'omwoyo bwatulagidde, awo tunaaba twebuuza is that God of order we are worshiping? Wabula ngenza okubuuza nti bannange wano mumala ssaawa meka? Nti 12 nti mukkalire n'enjala beeruma mugira muguma kubanga nze sijja kusirika
okutuusa nga ebigambo Mukama byampadde mu birowoozo byange mu mutima gwange byempulira nga alina okubyogera okutuusa nga mbyogedde. Bwe naaba nsobezaamu mu kigambo kyonna tujja kwebuuza ku Mukama lwaki kino kyazze. Naye nga manye nti ekintu tukisabidde, twadde mukyala wange tusabye wiiki eno yonna nga tusabira puroguramu eno, era nkakasa nti ebigambo bye ngenda okwogera Mukama yabimpadde. Kakati pozi nina kano kale mwe muli ba mulembe nga sinaba kutuuka ku ekyo mbadde nina kyenjagadde okusoma wanaatera bwekigizeeko tekiri okoya muwulirize bulungi oba amawulire mwagawulidde mwagawulidde. Omubiikira mu Eklezia Katolika e Italy azadde omwana n'amutuuma erinnya lya Francesco ng'amubuddemu Papa Francis. Eklezia y'essaza ly'Ereti mu mambuka ga Roma ye yafulumizza amawulire gano ag'omubiikira Roxana enzaalo ya El Salvador ne bamugoberawo mu buweereza. Owulira Sister Roxana alina emyaka 3 abadde Campomoro Reti awala abalirwa abakadde bakateyamba yaddusiddwa mu ddwaliro mangu nnyo ng'akaaba obulumi obutali bwa bulijjo mu lubuto nga yenyoola era olwabadde okumutuusaayo abasawo ne bamukebera ne bagamba nti oyo lubuto naga nedda siri lubuto. Naye ebiseera gye beeyongeddeyooko katono n'akubawo eddenzi, buli omu n'afa ekitiibwa. Muwulira olubuto luno yalukuumye nga lwakyama nnyo era ne we bamutuusiriza mu ddwaliro tamanyi nti ali lubuto n'abala tebateeka okumanya nti ali lubuto. Bwe babuuza nti naye kyale kitya n'agamba nti lutandibala omwoyo mutuukirivu okufaananako n'olwa Mariya eyazaala Yesu. Sisita Emina akulira ekifo kino yagambye nti kyandibanga omubiikira ono bambi yalemwa okugumira ekirayiro bwe yagenda okukyalako ewaabwe. Obusumba bwa Reti n'emmeeya waayo basuubizza okugira nga bawa omubiikira ono obuyambi bwe yeetaaga. Ago mawulire matuufu kati kangatteko na gano. Oli bwe yawulidde ekigambo ekyo nti yamutumya ani? Bayinza okulowooza nti yagize eki olubuto yafunyeewa bwe yagenda eka ye lwaki naye kifumitirize lwaki yamutumye Francis erinnya lya Papa. Lwaki yamutumye Francis erinnya lya Papa naye mwe temukiraba? Lwaki yamutumye Yohana oba yamutumye erinnya banange? Mulinde, watch this space. Mulinde ebigambo birungi ebinyuma tebinyuma kuwulira towulira nga amatu gasiibwa okubiwulira tegasiibwa okubiwulira ate n'abyogera tulaba nga kimutitimula nawulira nga asituse kubanga alinayo ekyenjawo kyababulidde kimubadde temumanyi. Ebigambo mubimanyi mubiwulira embeera efaananako bwe tumugiwulira. Bwe mba nga ninjiridde omuntu temunenya munenye mukadde mukiibi eyaŋambye okubyogerako mungambe. Kaakati ekyogera ky'olwaleero kiriko omutwe ogugamba nti oyinza okulaba ekyo n'olowooza nti kiri think naye njagala tukisome nga bwe kiri think naye ennukuta eryemu emu THINK n'ekyawandiika kye twasomye tujja kuddamu tukisome. Nzirizaayo ku gundi eri benjira n'enyiganyiga. Ekyawandiikyo kiri mu Yakobo essula ey'okusatu tujja kisomera wamu nga tetunakisoma tukotike emitwe gyaffe tusabe. Mukama omulungi tukwebaza olw'omukisa guno gwetwala okusobola okutukula ekigambo kyo. Manyi era nzikiza nti olina obubaka gye tuli akawungezi kano k'olwaleero kyeba nsaba omwoyo gw'omutukuvu oyo yalungamya abawandiisi
naffe abeerewo wakati mufu okutulungamya nga tuliga ekigambo kino ku Yesu Kristo Mukama waffe. Essuula eyokusatu mu Yakobo olunywa olwokubiraga kubanga mu bingi tusobya ffenna. Omuntu yenna bw'atasobya mu kigambo oyo ye muntu eyatuukirira, ayinza okuziyiza era n'omubiri gwe gwonna. Ebigambo byabadde bisatu binabadde nwana nabyo okusinga ennyo nga ngezaako okubikyusa mu Luzungu, mu Luganda bwe bityo. Ekigambo ekisooka kyabadde Ruma. Ruma omuvunuzi omu yaŋŋambye nti Ruma, ekintu ekitibwa Ruma mu Luganda lwe lugambo oba luvuuvuumo. Yagambye mu Lungereza n'agamba nti ekintu ekyo kiba kikwata ku bifo oba ku bintu, kikwata ku events oba ku place. Katugambe Olympics oba ekkanisa y'egindi oba ensi y'egindi. Kugamba amawulire ago emirundi egisinga nga tegatera kuba matuufu. Oli n'agenda ng'atambuza ekintu ekikwata ku kkanisa y'e Maranatha, oba n'agenda ng'atambuza ekintu ekikwata ku kkanisa ya Tottenham, oba n'agenda kyeyawulidde ku egindi n'egindi nga kirimo mixture, amazima n'obulimba. Oyo omunyonyozi omu bw'atyo bwe yakyawogedde. Ate bwe navudde ku ekyo n'ensira ku gospel. Leero gospel ekyo kyantawanyiza mu Luganda okugosipinga, wabula kyanyangwedde nti oli bw'aba gospinga ate tagosipinga ku events. Gospel awo badde event ate muntu yaba akoze eki ayinjiddewo. Definition yange mugiraba ku gundi awo, omuntu yenna atambuza amawulire nga ga munda, gali personal, gali intimate and sensational, agakwata ku muntu omulala, oyo aba gospinga. Ekyamaze enviiri ku mutwe eyo yongeri n'agamba nti kagabe matuufu oba makyamu, naye nga gwe bagagamba, number one, tegamukwatako mu ngeri yonna. He is not part of the problem or the solution. Omukadde omu, omusumba omu mu kkanisa yawuniikiriza omugundi bw'ati, omu kubasikiriza bw'ati, omukazi najja ng'aka amaziga nanga nti musumba, omusajja wange anjogerako kino, musumba nyamba. Nsoonaga nti ebigambo byombi bulidde, tegamba nkuyambe muti kusaba omuŋambireko. Naga nti nkuwire muwala mwanyinaze tebinkwatako. Gwe musumba byonna binanga obiŋambye, genda obimugambe tebinkwatako. Naye nti musumba otegeera wandimpuliriza ate ki naawe gwe kennyini bwe tuba tuli akwogerako kino nti muwala nkubuulire ebyo nabyo tebikukwatako. Byayogera ku gwe tebinkwatako, ne byayogera ku nze tebikukwatako. Eyo ye gossip. Ekigambo ekyokusatu kyabadde slander. Wekiri awo kikiri wansi, slander. Ate wano omunyonyozi mulala yakise even crime. A crime, in other words, oli abe asobola n'okuwaabirwa n'atwalibwa mu kooti. Smearing, slander. Katugambe ojjukira Yesu bw'amala okuwonya abagenge abaliko dayimoni, oluvuvumo ne luyita wonna. Yali gospel, kiyite kyoyagala, naye oluvuvumo lwatambula. Tetuyinza nti yali gospel kuba amawulire gye gagenda byali bibakwatako, naye mu kutambuza amawulire ago, that was good news. Okay, slander eyingira muwa abalabe be ne bagamba oyo aliko dayimoni, oyo mumulike, ebyo temuli aliko ki dayimoni. In other words, agezaako okumukola ki
okumwonoona eri abawuliriza era kyoba olaba ne bwe yali akomererwa musango ki yagamba abantu temukola ki temuwa musolo yagamba abantu Yesu yali akyogeddeko bannange naye temukisomamu mu byawandikibwa. That is also slander. Kugamba ekinyumira ennyo omuntu okukwogerako n'okubako egambo eritabangawo oba lyali libaddewooko naye wunozi ali amanyi obulamu bwo diri watuuka ekiseera n'okyuka kubanga leero oba nsanze nga nnyo omwenge olwaleero who knows nti the next 3-4 days naba oba 5 years naba nkyagunywa. So twogende mu maaso tulabe ekiddako. Singa kino kibuuzo kya buli omu ku ffe, singa oba osanze oba olina kyolowooza ku muntu nti waliwo ekigenda mu maaso awo osaanidde kukola ki? Sitole ya Anna yanyumidde mu Samwiri essuula esooka. Wano tujja kulirawo ddala Samwiri essuula esooka. Wano tujja kulirawo ddala kubanga waliwo ekyokuyiga ekyamaanyi mu Samwiri. Wano nasomye benkiddingana nabisomye mu nnimi bbiri, mu Luganda ne mu Luzungu. Waliwo omusajja Lamayisamufomu, ensi eyo gy'otegedde, ekyomu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, erinnya lye Erukaana, mutabani wa Yerokamu, mutabani wa Eriku, mutabani wa Toku. Era yalina olwokubiri, era yalina abakazi babiri, omu erinnya lye Kaana n'omulala erinnya lye Penina. Era Penina yalina abaana naye Kaana teyalina baana. Tunulira embeera eyo, bali mu community, bali mu home, mukama omu amuwadde omulala tamuwadde. That is pressure. Kyamuleetera obuzibu bw'amaanyi. Olwokusatu, awo omusajja oyo yavanga ku kyalo kye buli mwaka n'alinnya okusinza n'okuweerayo omusiiro saddaaka eri mukama ow'eggye. Ne batabani ba Eri bombi, Kofuni ne Fenekasi, bakabona eri mukama baali eyo. Awo olunaku bwe lwatuuka, Erukaana kwe yaweerayo saddaaka naawe emigabo. Uliriza akagambo kano. Penina yamuwa emigabo emeka? Penina yamuwa emigabo emeka? Emigabo ebiri. Naawe emigabo ebiri kubanga naawa Kaana naawa Penina mukazi we ne batabani be ne bawala be. Egyo emigabo gyonna bw'ogigatta gyali mingi. Naye Penina n'amuwa emeka? Kaana n'amuwa emeka? Emigabo ebiri kubanga yamwagala Kaana. Naye Mukama yali agalidde olubuto lwe. Ekigambo ekyo kyamazeeko emirembe. Lwaki Mukama yeyaggala olubuto lwa Kaana? Amanyi nti embeera Kaana gye yalimu. Awo omusajja bwe yakolanga mujja we olw'omukaaga, mujja we leero mujja we n'amusunguwaza, provoked her, n'amusunguwaza ng'agezaako okumusojja. Ulira akagambo ako mukyaka namugamba nja kuyiga Oluganda ndusinze n'abalogera ng'amumalako emirongo kumukijijja kubanga ye talina ki mwana. Mukama mujja we n'amusunguwaza nnyo okumweraliikiriza kubanga Mukama yali agalidde olubuto lwe, yali amweyagalirako. Maka temwali mirembe. Awo musajja we bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka, ye bwe yalinnyanga okugenda mu nnyumba ya Mukama n'amusunguwaza bw'atyo, kyeyava akaaba amaziga n'agaana n'okulya emmere. Tubuukewo awo n'olunyiriri olw'omwenda lwe twalusoma. Kyenjagadde okusoma olw'omwenda, yes, olw'omwenda n'olw'ekkumi. Agamba olw'omwenda nti awo Kaana n'agolokoka nga bamaze okulya mu siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali atudde wali ku mabbali awali omufubeeto gw'oyeekaalu
Mukama n'omwoyo gwe gwalinga gumuluma tuli kukaana n'asaba Mukama nga bw'akaaba nnyo amaziga. Bwe nyimira mu kaawo katono emirundi egisinga singa tubeera mu mbeera efaanako ng'eyakaana kuffe wantu ezo obanga tewali alina amanyi makulu ga kigambo mujja kubanga mu famire ezaffe tetulina bakazi bajja naye ate abasinga kuffe abamu kuffe si abasinga abamu kuffe tukuliddeko mu maka agali mu bakazi bajja. Manyi embeera efaanana bweti eba nzibu. Zitatu wange okusooka yalina abakazi aba nazaaka aba yali agenda okufa nga alina aba nedda yagenda okufa nga alina omu kuba omu yali amaze okukola ki okufa pakati naye ng'embeera eyo gye twakoleramu tiyali healthy. Buli muzadde buli mukazi afaayo nnyo okulabirira omwana we afuba nnyo okulaba nti abaana be basomye, abaana be bafunye engoye ennungi, abaana be basinzeeko ku woole. Ripooti bwe zijja tasooka na kubikkula ya mwana we, ayagala kusooka kulaba ya mujja we, mwana wa mujja we yakoze atya, ne kamala kamutanda nti mwana wa mujja we yasinze owuwe olw'emirembe ginaabula awaka. Nnyonnyola abo abatamanyi bakazi bajja ki ate neeyo nsunako obusugi bingi nnyo ebisingako. Kati njagala okuba ekifaananyi ekyo, embeera efaanana bwetyo gijje mu bakazi bajja ogizze ku mulimu ne ku mirimu gye tukolera kisesa singa nga nti oyinza n'okugizza mu kyaki muno mwennyini. Mbeera yonna kasita wabeerawo abantu abasukka ku omu, there will be a conflict. Nabuuliza ekibuzo ekiri waggulu era osobola okukyesomera nti singa oteebereza if you suspect nti waliwo ekigenda maaso oteekwa kukola ki? Sinatuuka ku nsonga. Omukazi kaana bw'abanga ali wali ku mabbali jjukira eri ali wali amutunuulidde, kaana pouring out her heart. Kinkyulise mu Luganda, kinkyusize mu Luganda omutima gwe gwonna nga agusumuludde nga ekiri mutima kyonna kibikkuta. Mukama amuwadde ateekwa okumubulira kufaanako nga ne Yakobo we yali nagaa sijja kutta olwaleero okutuusa ng'omaze okunkola ki okumpa omukisa. Amaziga gamuyitamu, emimwa gitambula, amaziga gamuyitamu. Eri n'atunda n'agamba nesikirabanga olw'ekkumi lwakumi na lumu lwakumi nanya lwakumi nasatu ku nkomerero y'olukumi n'essatu agamba era kaana yayogera mu mwoyo gwe emimwa gye gyatoobera kyekyo naye eddoboozi lye nga teriwulikika. Eri n'atunula naga no, enough is enough. Enough is enough. Mukazi gwe olituusaawa okutamiranga n'okeera ku kamuyekalo nga wenawe n'otamira okusa olituusaawa wejjeeko omwenge ogwo. Abasinga obungi awo wetukoma, abasinga obungi awo wetukoma, tetweyongerayo. Tukirabye ate nno tetugere na kumugamba. Njagala otegeere nti buli omu ku ffe muweereza. Ministry of all believers. Kobenga toli musumba ayimira mu kituuti n'obuulira, kobenga tuli kabona nga eri bwe yali, naye nga wayambazibwa omubiri gwa Kristo n'okukkiriza erinnya n'obatizibwa n'okukkiriza okumugobera, you are a minister. Ekifo kyonna ky'oyimiriddemu, ekigambo kyonna ky'oyogera, buli kimu ky'okola okikola mu buweereza. Kati njagala okutegeeza olengedde mukazi mukulu oyo kaana ali wali mu nsonda, emimwa gimutambula, amaziga gamuyitamu, emimwa gimutambula notanega okuseka bannanga abantu mukazi yazze gatamidde ate tumugambye
noyita mangu agomagete pandese naye kuba omulabi omukazi yazirira njagala okubwe nagetako ne slandering nti n'okuwonya gwabadde gwomuwonyako ekitegeera naye labako eri kyeyakola olw'ekumi kaana n'amuddamu n'amugamba nti nedda mukama wange nze ndi mukazi alina omwoyo ogunakuwadde ogujjudde ennaku sinywedde mwenge newakubadde ekitamiiza naye nfuse ebiri mu mmeeme yange mu maaso ga mukama yeebazibwe singa otuuka mu mbeera efaanana bwetyo tolina mulala yenna gwosobola kubwira ku kizibu kyo okuggyako mukama n'oyiwa omutima gwo n'ofuka omutima gwo ekizibu kyoba ku mulimu oba muliraano oba wa nti you found a friend in Jesus. Eri n'akakkana naga nti kyekyo gwansinze nnyo nsonyiwa muwala nsonyiwa olw'ekumi yamugattako nga toyita muwala wa Beryali kubanga mukwemulugunya kwange okusukiridde ne mukunyiiga kwange wali onyigiddeko mukama munyiigire omutege ne mukunyiiga kwange ne mukunyiiga kwange mwenyimye okwogera n'okutuusa kaakano awo mukama eri n'addamu n'ayogera nti genda mirembe era Katonda wa Isirayiri akuwa ebyo by'omusabye. Ndowooza muyinza okuba mwawulirako omukadde omu kino nno kyaliwo maisitole ezimu omuntu ayinza okuzireeta okulaga kwilastrating nga kikyagamba naye eno yali fact it happened. Omukadde omu yakeera ku makya omanyi ekeeyo wali obudde obunyogo genyonyi obanga oba obutiti era nga bw'oba ofulumye nga bwe twakwatanga baasi nga zigenda ku makya ne zidda lwaggulu wenakeera nnyo ate ng'oyambala gukabuuti olw'okugira ki abaana banabo temanyi gukabuuti kyeki naye gukabuuti guba gwene noteeka ne waggulubuuti nobeera muli kati omukadde ng'akeera ku makya nga agenda okulindira baasi naye bwe yali atudde nga bambi waliwo abafuuweta taaba si sigala yekka naye taaba ono bw'aba ng'afuuweta sigala taaba oyo n'omuntu amuliranye awuyawubika kati omukadde kwe kuvaawa bano bwe bali neyeegomako wali katono naye nga yeebikiridde ki obukooti obwo naye olw'okuba bwali bunyogovu nnyo omuka gwe yasanga bw'ato nga gufaanana guli abasakutaaba bali bwe basanga taaba naye nasa omukaba nga tewali njalo wakati bwono atanywa abali abanywa abafuuweta taaba nona atafuuweta bonna basa omuka gwe gumu muntegeera kakati ow'ekkanisa omu yali ayita bw'ati n'alengera omukadde ng'ali bw'ati ng'atunudde ne tali mu bantu atunudde n'eri bw'ati kyokka naye alibe omukka teyabandaaza omukkanisa teyabandaaza ayaggukira wa musumba akubulira ki omukadde waffe kyeyenkwa musanze leero ku makya nga anywa taaba omukadde omusumba naye bimusobera naye nti tujja kulaba ekyokukola kaakati olwali olunga omukadde omusumba agendewo omukadde omanyi abasumba ate balina amagezi go ganjawulo kyegambye owali mbu wamma kiriwe kine bwe kiti nedda yayita wala ye kati kumakya yiri wakeddibwa ku makya galeero wayi twakedde n'abinyumya ebyo gye byaggwera obutabalwisayo gye byaggwera ng'ow'ekkanisa yatwala ebigambo ebyo ayitiddwa atuule n'omukadde asobole okutabagana ategeere nti olala bw'obanga olabye ekintu ky'oluwoleza okuba ekikyamu nga tonaba kukitambuza
sooka oyogere nennyini kyo oba musemberere semberera wali waali okakase ddala ki ekigenda maaso singa wali osembedde n'obeera ddala waali wantegedde oba omukogo gwali gwa taaba oba gwali muka gwa kikaaki ekikolo kiki kyeŋŋamba muganda gye tutambulira tulina ebizibu byanjawulo mu maka tulina ebizibu byanjawulo ku mirimu era mukama yebazibwe temwasalawo okubiteeka mu lujjudde wano egundi Tottenham mubyogere mu lujjudde kubanga mubyogerako muyige engeri y'okubihandulinga emirundi egisinga tufa kasirise ntuba nti tujja kukinyega tukyogerako nebifuuka byakive naye ate nga bwe bimala okumanyika ate nga kale nno so nno baga nti olwatta omwami nalumanya mukyala yeewuunya kubanga musinza olugande olwatta omwami nalumanya naye obanga obaye ekintu ekikyamu ku munno okukitambuza kikuyamba ki ekijirira bw'oba ozze mu mugondi wano mu kanisa wano njagala okuba ekifaananyi nti ekanisa eno ejjudde abalwadde b'emitima buli omu alina ennuma omutima gye gumulumamu mu ngeri ye kiba kyakive nnyo gwe okuddira mulwadde muno ate n'omusimbako amaga nti ate gwe ate olwadde nnyo oyinza n'okuba ng'ogenda kufa ani yakuwa obuyinza obwo okulaba alwadde nnyo agenda okufa omuyi yegga obulwadde obwo otuuseewa nabwo ffenna tuli mu ddwaliro tuzze mu ddwaliro kufuna ki treatment ekyo singa mukitegeera tewandyanguyenga kwogirira nsobi za munno siri ku ekyo kyokka ndi ku ekidirira yakikyo kyembaddeku what about you omusumba ayinza okuba nga wanaabuulira ekyo kibaddewo nnyo emirundi mingi omusumba nga tanatandika kubuulira oli ngaabulizaako okutunula bwete n'omulala gaabulizaako olaba abantu kubaba bali ku ki ekiro kyonna basimaye bali ku shift n'omuntu nojja mu kkanisa okwebaka oba byakanisa babikoowa bandisigadde ngayeeka okitegeera banesigamye nti wano mukyogera naye njagala okutegeeza singa kiba kikujjidde ng'olaba omuntu ddala yeebaka asimagira buli omusumba batanayimirira kugera agwerayo bannange yogerako naye ayinza okuba nga omuntu oyo gwolaba alina ebizibu temukkiriza kwebaka teyeebaka ababo tuba tutunula ekiro kyonna oluusi owebakamu hours 2 zokka ng'obudde bukedde bw'oba akoze shift y'ekiro kale sigaanye naye toyangwiriza kumusayira musango kutambuza lwaki abantu beebakanga okitegeera ayinza oba yasuze na mwana nga omwana akaaba ekiro kyonna naye gwe nojja wano kubanga yeebase notandika okitegeera kakati nno kyekyo kinjagadde okwogerako nti singa oba olaba ekintu kyonna tegeera nti naawe oli mu tturuba lyerimu kano kakukakanya kya bulijjo omuntu okulowooleza omuntu omulala kya bulijjo it is natural okukutunuulira n'enkulowoolezaamu kino kya bulijjo era it's not a sin what makes it a sin is what you do with that kyokozeseza ekyo suspicion yo bwogitwala which direction you take ekyo kyekibi Eli omukadde Eli kabona yalowooleza Kaana ekintu ekibi nnyo ddala naye teyakoma ku ekyo yatekinga step n'agenda ayogera ne Kaana era bwe yamala okwogera ne Kaana
byakomaawo era ebyaddirira it is history ng'omuzungu bwagamba. Okay? Naye Yesu bwe tukkiriza yatugamba atya? Mwasomye nzijukira nnyo mwasomye mu Matayo 18 olw'ekumi twasomye lwa 15 olw'ekumi nze ndulese Matayo 18 wano wansanyusa nnyo kubanga nkozesaawo nnyo kumpi buli kiseera nga njogera eri abantu n'abantu nga bagezaako okunyingiza mu bintu ebitankwatako bangi nnyo era Mukama bw'akuwa obukadde oba bakoze eki ye office gyesobola singa babaga nti office zino londako ye office ebeeresembereyo ddala wansi ku choices zange nze nandyebadde nerondera singa kuba kwerondera kubanga kanisa yonna kutunuuliza n'ebizibu byabwe byonna n'ekizibu ekitakukwatako oli akikuleetera era ayagala obeeko kyokikolera. Kyenva mbasomero olunyiri luno 18-15 muganda wo bwakukola obubi genda omubuulirire gwe naye mwekana mweka akantu ako banaye mukayige. Muganda wo bw'oba omulowoleza ekikyamu bw'obanga omulinako ennugu bw'aba akuteeka ebigabo byonna ebizze ku mulembe guno bitaaliwo okuva edda kola ki? Mutuukirire. Manyi kyangu nnyo ogamba nti gwani aŋŋamba who are you to judge me? Ekyo mpozi wano tekiriiwo naye eri gyeva bakikozesa but I'm not judging you. Bible engambye nkutuukirire kubanga ndabye kino na kino emirundi giweze tubeeko kye tukikolera. Omanyi lwaki ekyo kituzibuwalira olwa reaction omuntu oli gy'ajja okukola ki okumpa ekyo kimu. N'ekyokubiri tunyumirwa nnyo okwogera ku bannaffe si ekyo kyokka bwe tulaba alina ekizibu ate kituwoomera. Nalabye wano nga mbanyumiza kasitole komubikira nga buli omu asanyuse kasitole kanyuma kati bw'olaba kyoba olaba nga okukyogerako first of all bwe mbanga siri tetuli ba mukwano nnyo ekyo kiyinza ate okuggulawo omukwano gwaffe kubanga tulina ekyokunyumyako ate tulina gwe tunyumyako. Kino nekijja nekijja emboozi negwa makerere naye ng'ekikulu mu kyonna agambye atya Leviticus ebyabaleevi essula 19 enyiri zino banaye muzijjukire nkyagala nazagadde nnyo essula 19 olunya olw'16 tobanga wannimi ng'otambulatambula mu bantu bo so toyimiriranga kulumba musaayi gwa muliraanwa wo. Ani abyogedde? Oba oyagala oyongera mu 17 tokyawanga muganda wo mu mutima gwo. Ulira akantu ako emirundi egisinga oli ayinza okujja tusanyuse okulaba n'akugwa mu kifo n'akola birabe asanyuse naye jjukira waliwo oli yakuba essimu ne boogera bwe bamala okwogera neerabira ogijjako oli naye n'asigala ng'ali ku ssimu kati ekikazi ekyo kintamye agamba baali nabo kyokka babadde banyumyanga emboozi egwaki naye bwe bamala okwogera ekikazi kintamye ekyogera kuseme tekimala ate nekyogera kiddinganamu kyoli kiddingaki tiyarealizinga nti essimu esigaddeko era oli byonna byakoze byayogedde abiwulidde. Sibe mutera okulekako essimu ng'oli mubadde mwogera mutera okulekako oluusi ogirekako mubugenderevu oluusi togirekako mubugenderevu naye ekintu eyo kibeerawo emirundi mingi oli namala okussa wansi essimu oli agati kikazi ekyo kintabi si ekyo kyokka essimu neevuga omwana aga dati essimu mugambe siriiwo genda omugambe siriiwo waliwo twazanyiranga emizanyo edda ng'agenda agamba dadi aŋambye nkugambe nti siriiwo ekyo
ogenze walako naye ate mumbeera ya bulijjo omwana gyagenda gamba nti taliiwo nakubanga anadda sawa meka asimanyi kale nakubanga akomyewo. Bino bikwatagana bite nekyenjogera. Olina muli obukyayi, olina muli okwetama, olina muli okwenyiwa. Naye lwaki omuntu tomutuukirira? Tutanye ensonga eno n'eno, ebisonga ezo zigwe kubanga zimalako ki emirembe. Kyekyo olwero 17 kibogerako bwagaye tokyawanga muganda wo mu mutima gwo, tolemanga kunenya muliraanwawo, oleme okubaako ekibi ku lulwe. Mukama yabyogedde, bw'ona omunenya n'agaana okuwuliriza, twala muganda wo owokubiri mubyogereko. Bw'anaagaana okubawulira yebbamawe anaatuusanga kwagoda nga tawuliriza, yaba asinzizaawa, yaba asoma bayibuli ki, yaba asinza mukama ki. Mukama atasobola kumulumiriza nti ensonga eno ddala enkwatako. Muganda wayogeredde nange ensonga eno teeka ogigonjoola. Omu ayogere naye owokubiri ayogere, era n'ekkanisa nayo eyogere naye. Ekikuleeta mu kanisa kiba ki? Okutukusako ekyo kyonna. Bw'oba onenyezebwa gwe banenya, kkiriza okakkane ogane Mukama waffe bw'atyo bwe yalagira. Yakobo, tuddeeyo mu Yakobo essuula esooka. Yakobo alina bingi byayogera ku nnimi. Essuula esooka olunya olwa 26 agambye nti omuntu yenna bwe yeerowooza nga wa ddiini, okategeera akantu ako ow'eddiini tutegeezeza mu Seventh Day oba mu Katuliki oba mu Protestanti, bwe yeetegeera nti muli mu mutima gwe mukkiriza, ayagala okutambula nga Kristo bw'ayagala, bw'ataziyiza lulimi lwe naye nga yeerimba mu mutima gwe, eddiini oyo teriiko kyegasa. Bw'owulira nga tolina kalungi kakwogera ku muntu, sirika, teri ajja kunenya. Kuba tubaali tudde mu lukiiko, omukazi omusajja n'atabaako kyayogera kubanga abadde takirina, era singa abadde alina okwogera ekintu kyandibadde butwa, kyavudde asirika. Tubadde mu churchboard nyingi, churchboard negwako ng'omuntu tayogedde. Bwe tuva munoga nti naye lwaki osirise, naga nti mbadde munyiivu nnyo olw'ensonga gwenegundi, era singa njogedde olugiko nandibonoonye, kyevudde nsirika. Nga Mukama waffe yeebazibwe, nawe tukoma wano ensonga eyo kigonjole negwekwatako. Olwo tulusomye gospel. Kati ebintu bisatu byenjagala tugende nabyo. Gospel kikyuse mu Luganda is a real temptation. Twegamba kikemo ky'amaanyi, era okufaanako n'ebikeme ebirala byonna we are guilty of them. Burama si mutuufu, manya abasomi bange nga nti yawandiise bikyawo, nabadde sinatereezaamu negira nensevinga folder. Okitegeera, it's a temptation. Olina ekikamo ekirala kyonna kyolowoozaako, ekyo kyolowooza ekyo. Gossip is one of them, and all of us are guilty. We are guilty of the sin of gossip. Era twetaaga okwenenya okugosipinga. Tugambye nti gossip kyeki, oba wali oyogeddeko ku muntu ekintu ekitamukwatako, kakibe kituufu, kakibe kikyamu, n'okijjako gwe kikwatako, n'otandika okukirongosaamu, n'okukirongoosa, n'okukigoyagoya, n'okukitiriza eri oyo gwe kitakwatako. That is gossip. Buli omu kufe yali akikozeeko. That's where we need to repent. Number 2, gossip results into fire. Yakobo 3 olwokutaano. Yakobo 3 olwokutaano yagambye
olwokutaano agamba atya era n'olulimi bwe tutyo kyekitundu ekitono ennyo nerwenyumiriza nnyo laba emiti emingi egyenkadidde awo okwokebwa akaliro akatono bwe katyo n'olulimi muliro ensi ey'obubi mu bitundu byaffe lwe lulimi olwonoona omubiri gwonna era olukoleeza namuziga ow'ebitonde byonna era olukoleezebwa geyeena. Ekyawandiikibwa kyekinjagala okwongerako awo kiri mu Proverbs engero essula 22 olunyiri lwa 2 engero 22 engero 22 olwabiri agamba bw'ati Proverbs 22 verse 20 ndukansubire nti lwero sikuwandiikidde ebirungi nnyo nnyini ebyo ndoza nasobezaamu awo abadde ayogera ku nnimi ndoza kiri 26 oba 26 ndowooza oba 2 kyekyo 26 olwabiri yagambye wulira kano Yakobo abadde ayogera ku muliro olulimi muliro olwabiri essula 26 olwabiri n'agamba nti enkunga zibuze omuliro kyeguva guzikira enkunga zibuze omuliro kyeguva guzikira era awabuze omugeyi awabuze gospa kyekidirira okuyomba kugwawo Mukama yebaze lwaki wandyagadde okubeera enku okoleeza omuliro oyassa ekibira oyassa oluyiira si mu kanisa wokka awaka mu muliraano lwaki wandyagadde okubeera enku waki ayongerako gundi twamaze okusomayo because we know that is a temptation tumanya nti it is a temptation era netumanya nti it is a fire tukole ki Proverbs 11:20 agambye tokola ki don't do it verse 12-13 Proverbs 11:12-13 agambye anyuma munne abulwa amagezi naye omuntu alina okutegeera asirika atambula ng'alyolyoma abikkula ebyama naye oyo alina omwoyo omwesigu akisa ekigambo kakati mukwate kalaamu wano tuwatandikidde think waliwo ekiseera kyonna ky'owulira nga ddala oteekwa okubaako kyoyogera ku muntu. Is there a time when it is ever right or safe to pass on information about someone else? The answer is yes. Emirundi egisinga twewala nnyo naddala era bwetuuka ku baana baffe abawala abazadde n'abazadde kati bufe be tuliko ng'olaba muwala wa gundi omulenzi gw'atambula naye oba omusajja gw'atambula naye si yandisaanidde okubeera muganzi wa muwala waffe okitegeera eno embeera ebeerawo nnyo naye ate mu kifo ky'ogenda oyogere ne maama oba ne taata n'okifuula emboozi kyekibuzo kino kwe kikwatako nti waliwo we kibeerera right and safe to pass on information about someone else. Yes, there is such a time. But before you do it, okay, sijja kugamba nti genda oyogere n'omuwala kuba abawala naye si kyangu ogenda ng'omubuukira nti ya muwala nga nalabye kino na kino byonoofunayo gw'onoobimanya naye genda eri taata genda eri maama akola omulimu gwokoze paati yo jjukira kye twasomye mu Baleevi nti bw'otoonenye munno omusaayi gujja kubeera ku mutwe gwo okoze paati yo. Test yeeyo kyengenda okwogerako, is it true? T is for true, H is helpful,
Is it inspirational? And is it necessary? Is it kind? If it doesn't pass through that test, don't do it. And where it is possible, gwe mu kifo ky'okugenda obutereevu kozesa omuzadde. Bwe kiba tekyetaagisa kugenda kulaba muntu mulala kati ng'ekyo eky'abaana olina kulaba muzadde. Bwe kiba kikwatagana wa Luganda na wa Luganda, mwannyinaze na mwannyinaze mu kanisa straight ya gundi ya formula Mukama gye yakola ki gye yatuwa. Oli gwogenzeeko bw'anaaba takyaappreciatinze, it is not your problem. Still follow up weri okoze eki okitegedde. Kale Mukama waffe atubeere. Mu Matayo essula 12 kwandusome. As we close, let us remind ourselves that gossip is a terrible sin. We should remember that God hears every word we say. Matayo essula 12. Kino ekintu kikulu nnyo bannange mukyerabire ekiri mu Matayo. Era kyevudde njagala ngisome wadde ennaku essaawa zino zigweddeko. Matayo 12 agamba 12:36. Era mbagamba nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera baalikiwoleza ku lunaku olw'omusango. Kubanga ebigambo byo bye biri kuweesa obutuukirivu era ebigambo byo bye biri kusinza omusango. Mukama waffe atubeere n'ebigambo nga twekebera mu mitima gyaffe, nga twenenya kiki kye tusaanidde okwenenya mu maaso ga Mukama olw'ebyo bye tubadde tusaasanya ku bannafrika, kabe mu maka, kabe ku mirimu, wonna tunyumirwa nnyo. Naye Mukama tutondemu omutima omujja nga Dawudi bwe yasaba, tube nga tulumirirwa bannaffe okusinga ffe okwetitimula, okwesitula n'okulaba nti tunyumiddwa nnyo okwogera ku bannaffe. Mukama atubeere.